kitegeza nti Katonda alina final word ku mulambo omuntu. Tukiriza nti okufa teeka. Yes. Naye kati ekireese obuzibu ku mutimbagano by'ebigambo bye tuwogera. Tekuliko obuzibu. Mind yo yakugamba nti kuliko obuzibu. Oyagala kukwata Gen. Tumwine omugano okwogera ekyawuliro bane kyali. Obulira ku kibuuzo kyange. No. Ekibuuzo kyange kigamba nti ekireese obuzibu kwabe twakulira nga obuli muntu afa. Olina okusaasira kabe mubbi obeere ki. Right now abantu batereka obutambi bw'abantu bwe boogera kati nga naye woyogera nga bwe njogera lwaki buli ssaawa omuntu ow'amaanyi waafa bajjayo obutambi obwo ne bubeera nga buddamu ne butambula olowooza si essaawa abakulembeze oba balina obuyinza okukyusaamu ku njogera yaabwe. Aba abogera singa ebayina obuyinzo basinga ebako atumwine be yakola mu nsiko. Jetuka n'okuleka eriiso lye. Jetuka okuziika abakazi be n'abaana be batamanya nako. Je baliranga ebikere je batambulanga tabamu nti bagenda kunaaba. Batambulanga tabamu nti tudda wano batudda wano. Nga tabamu nti tuwona bwetu tubatu wana wetu. Era nga kitaawo y'omwe yakube sasa eryasooka. Ekabamba. My friend, sinsubira singa weeyisa n'okusinga Tumwine wabadde yeeyisa. Olw'ensonga abantu abamu temuyina buyinza temuyina position yonawe muyimiridde naye n'omuntu ayogedde obwogezi kyayagala mumugaana mumutangira is it that is reality facts tosobola bano okuyimya n'ogamba nti mpagira Museveni obeera mubi forever bw'oyamba logera yero balukwambula owulira toli supposed kwogera nti oyambala yero kitandika kita kati singa mmwe muyina obuyinza singa mmwe batumwine nga gwe walekayo eriiso oba bye mubikola nga temuyina the address temuyina na position yonawe muli temusobya temuwabulwa temuddibwamu temugambibwako so mu byonna njagala obbagamba okufa tewali agenda kukwewala kobeerani kobeerani one day one time ogenda kukola ki ojja kufa don't judge ene Bible egamba nze ndimukiriza mu Katonda Bible egamba temusalanga misango mulemu okusalirwa temusaliranga bafe emisango tosala musango lindo lulwo buli muntu alina olunaku lwe Katonda bw'agamba nti ogenda kufa ne wonoba olina essente ne banakulusa mu ddwaliro lyawa ojja kufa. Oluvannyuma lw'ebbanga nga abalenzi bamubisse ku internet okwo ne babika era bye mugendako kuliko obubaka obw'enjawulo naye leero tulina General munno naye olitaba General munno bw'oba General bo buli walala nnyine ewaffe General.Elly Tumwine yafudde era eggwanga ne livirwako omuntu ow'amaanyi wadde ate otunula ku mitimbagano buli omu alina endowooza ye gwe endowooza ye eri etya ku General.Elly Tumwine era obulamu bw'oyinza bwogerako ki era tuyinza bwyigirako ki. Okay, all right. Nyongera babu zako mwena bali kufanchano mbagama nti tuli kusula motors, sula motors. Tutunde motoka empya n'enkadde. Ate kusula motors tugula emmotoka empya n'enkadde. Bakola ne bata. Tukola bata obajite swap solo kwa ne motoka nga enywa nnyo. Noga manze motoka kanji tuare. Bampe mwena solo kwa ne motoka nga bayi nojira kusula motors. Ngo tuganti mumpe emmotoka ate mumpe ne sente ngene nkole business. Embera yona webe kutambuza. Abantu abasinga mukimanyi bulungi economy buli omu ayogera ku economy fuse economy. Naye ngera bwe tudda mu reality ekonomi y'ekiro erabika eyawukana n'ey'emisana okusinziira ebivulu bwe biri n'abantu bwe batambula onajjuza n'olinajjuza emitimbagano gijjula kati kizibu munange gw'ogamba gwe atanafuna muwogo n'okaaba n'abasiiba mu bivulu n'ababeera batamidde ebbiya baabwe so ebyo nambi kugamba jangu kusula motozi ogulayo motoka esobola okubeera bizinensi oba edduuka lyo ng'oteekamu engoye oteekamu oba ebintu by'otunda oba juice waba n'emigaati kino tambula ng'ate kutwala ku mulimu n'ekuteekawo direct obeera kusula moto. Ne namba y'essimu ogirabakawo tevaawo. Ne namba y'essimu ojja kuba nga etakawo wansi. Ebeerakawo ku screen erimu redi yasula motos. General tutandike. Yes. Era njogera okugamba gwe ayagala okuwangalya mbulamu obulungi oba oli Bulaya oba oli Uganda oba oli Uda wagenda mu Ampamu Villas. Ampamu Villas esangibwa mu Akurait. Osobola okugula ettaka osobola mu poloti oba ekizimbe bakuguza smart house n'osigala ng'oli mu environment ennungi. So mungeremu obendala osobola okugenda ku AM
www.armenterprises.com nomanya no, no ebisingawo no ombuze chintu cha Gen.Elly Tumwine cha nakunyo cha kusala cha amanyi nyongere okugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna twaveri mukama katonda je tuyino okudda mu byonna mu bulamu bwe tutambula mbo tukaba tufuba nnyo okulaba nga tubeera bulungi tukakalukana nnyo okulaba nga tusigala tuli bulungi n'okuteekateeka abaana baffe oba bateekerateekera abamu ne twefuulana banjawulo nnyo bano twefuula ab'ekitalo mu bikola ne mu bigambo naye the end of the day one day one time buli muntu ogenda kuddayo mu wansi nga tolina ky'ogenze nakyo kino no kikuwa kyakuyiga ki kyakusaba kyamaanyi nnyo okuba nga tuviirulako Gen.Elly Gen.Elly nja mwogerako ng'omusajja omuzira omusajja ali strongo omulwanyi namige be bantu abamu abalwanira eggwanga laffe ne bayeeta mu buyinza ne balinunula ne bata gavumenti ne bakola kyeyogerako nti ye yawaayo liiso lyeddamba yes. Bwe tudda mu lyayita abantu enjogeza facts abantu abasinga njaga nnyo okwogeza amazima nga newankwale sigenda kufaayo emitimbagano gyogedde ki leero oba gyogera ki buli muntu alina endowooza alina entegeera ye togenda gaana muntu ntegeera alina ndowooza ye kwogera kyo kyayagala ne bwe tudda mu lyayita abantu tudda mu fact abo aboogera singa be balina obuyinza oba singa be bakola Tumwine be yakola mu nsiko jatuka n'okuleka eriiso lye jatuka okuziika abakazi be n'abaana be batamanya nako gye baaliranga ebikere gye baatambulanga tebaa nti bagenda kunaaba baatambulanga tebaa nti tudda wano batudda wano nga teba nti tuwona bwetu tebatuwona bwe tuti era nga kitaawo oyo omu eyakuba esasa eryasooka ekabamba my friend nsuubira singa weeyisa n'okusinga Tumwine wabadde yeeyisa olw'ensonga abantu abamu temuyina buyinza temuyina position yo nawe muyimiridde naye n'omuntu ayogedde obwogezi kyayagala mumugaana mumutangira is it that is reality facts tosobola wano kuyimya n'ogamba nti mpagira Museveni obeera mubi forever bw'oyamba logera yero balukwambula owulira toli supposed kwogera nti oyambala yero kitandika kita kati singa mmwe muyina obuyinza singa mmwe batumwine nga gwe walekayo eriiso oba bye mubikola nga temuyina the address temuyina na position yo nawe muli temusobya temuwabulwa temuddibwamu temugambibwako so mu byonna bakolako myezi esatu ne batandika okukaaba nti babanja Museveni mu byonna njagala bagamba okufa tewali agenda kukwewala kobeerani one day one time ogenda kukola ki ojja kufa don't judge bayibuli egamba nze ndi mukkiriza mu katonda bayibuli egamba temusalanga misango muleme okusalirwa temusaliranga bafe emisango tosala musango lindo lulwo buli muntu alina olunaku lwe katonda bw'agamba nti ogenda kufa ne wono oyina essente ne banakulusa mu ddwaliro lyawa ojja kufa ate katonda bagamba nti ojja kufa era tofa nze ndabyeko abantu abadde ne bakomayo waliyo abantu abalwadde ne babeera mukoma nalabako omukadde waffe BMK yatuuka mu bazungu abamaanyi nyo ne bamugamba ne bamuwane time kwayina okufiirwa n'agiyisa n'agiyisako emyaka ebiri n'ekitundu naye nga batuuka ne bamugamba tosobola kususa mwezi guno kitegeeza nti katonda alina final word ku mulambo omuntu tukkiriza nti okufa teeka yes. Naye kati ekireese obuzibu ku mutimbagano byebigambo byetwogera tekuliko obuzibu mind yo yakugamba nti kuliko obuzibu oyagala kukwata Gen.Elly Tumwine okwogera ekyawulire bane kyali obulira ku kibuuzo kyange no. Ekibuuzo kyange kigamba nti ekireese obuzibu kwabe twakulira nga buli muntu afa olina okusaasira kabe mubbi obeere ki right now abantu batereka obutambi bw'abantu bwe boogera kati nga naye woyogera nga bwenjogera lwaki buli ssaawa omuntu ow'amaanyi waafa bajjayo obutambi obwo ne bubeera nga buddamu ne butambula olowooza si essaawa abakulembeze oba balina obuyinza okukyusaamu ku njogera yaabwe allright neeyanza muganda wange njagala okutegeeza muganda wange chairman nyanzi neeyanza nnyo ssebo neeyanza ege olowooza bampe kyenywa ekigalo ekyo nkyagadde kuba mumanyi ffe tukola kyawa kigalo oyosimuna byabufuzi yeah, okay. Naye neeyanza nnyo ekibuzo ky'ombuuziza njagala okiddamu nga neesigamako okufumiitiriza ebiseera ebisinga tufuna okusomozebwa mu bulamu bwaffe mwe tutambulira mu ngeri emu endala tewali muntu atanyiiga ekyokunyiga kya buntu okusinza ku situation ki gy'obaddemu Gen.Elly akoze ebintu bingi nnyo ebirungi lwaki muleta kano akatono ate nga akatono ako kajja lwa mbeera kaziba ebirungi ffenna tulina okusomozebwa kwe tuyitamu
So saagala ogambe saagala okwate kirungi Tumwine fine mukama amuyisa amujurudde sigwa ino musalira omusango leka Katonda ino musalira omusango musalira omusango Bible egamenti temusalanga misango mulimu kola ki kusalirwa misango Tumwine ayina ebirungi bingi nnyo byakolere gwanga betusobola okumujjukirako natujjukira kino kibi ekimu nakano kemwogera kaka yagamba nti mushutinga abantu batuda mu facts njaga utani ko gogolinga abana muri na YouTube zi muri na masimu musomye deri mu serikale ye 9 akyambalo gosoba kulumba no kwagula boti okujjako wo mu Uganda deri mu serikale gosobola kuba ruyi ekyo kyo simu bubi na ye police ke baba America bani kaberewa ogalulira olukalo okwata mu pass ku kyambalo kyo mu serikale boti bamwa ode mu kushutinga nalaba ko zakenga kuta DP samu kudeka mayinja namusika kone pistol bali we bindunga byo bila bikwa mu Uganda yoka Uganda musabe nabagamba muwache muwache mubarika abantu abo botu watu mutumwine wayogerere cha chigambo ngabo yogerero lugoye umboyambala lugoye rwa yero ba ozizo musango ngatoso yakutambula ngabo yogerere chigambo museveni obozizo musango parliament mwaje ya parliament yegwanga namba abantu abajifuna mu bobasa awo nebesiwa butambala nebali nya ku ntebe ochegedde ne mujifula akatale kwa mugulo. So, njagala facts, galenga facts. Sifa ayo chemugena kunja jingana kunjogerako. I don't care. Mugena kunjogerako bingi. Ne wano nakola obulunji, mumwogerako bibi. Kiyumi ayogeranga bulunji la mwamutta. Ani ya mutto mumanyi? Tani ya manye ya mutto. Omusajja ono yatuluma nnyo werengo yani? Gundi yani? Eyafane kirumi la bisere byali byebimu. Kawes. Kawes. Bamutta. We mama la yamara okufana mtu gamba ba ina diru za taka ngabakuye bilioni na bilioni zi bichi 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 mwamuri wa kuogera bana yuganda bado kuogera na hizo report government yet as presenting ebe bana yuganda bado kuogera uliza jeno katu mama la yafuna okusomoza ba wano nikatuka no kuto mwana we mwava ne mukola mune comedy ne mumuyeya ne mumuyimba mabada omusa warwa onsaja kitategera cha chikuru era singa nobo ila singa chigaruza nanchi kuba kubusajja nanchi kuba kabina ne kubusajja nanchi kuba chiwoko eje miaka jiko lebya bintu mwaye yakatumba amala bana Uganda mwagalachi kitegeza nabakorera ebirunji temujja kumusima nana ayogera ebirunji temugena kolachi katale katufetu kole tukolere Katonda nakiya sawula gamba mtu enali mu position oba ali mu kifo ekifo kyoli mu kikoze se oyambe bana Uganda wayise bulunji okorere bana Uganda ngokorera Katonda tokorera bana Uganda kubanga mwana bato basima bana bantu bagala bibi bajukira bibi oyagala kungamba tewaliyo post yo je musaba kwa Tumwine nonji sife tukola ngamba social media okay social media tani bu clip bulungi basaba kuleta era je buli waliwe batadde konga ayimba atatuva mkuinda kokka taina birungi Tumwine batusaba kumujukirako tetutira kujuka chicha yogera nti mushutinge singo muntu akwatakinga tudde muri yali tenga goine mundu oina kulachi ho sijana kutoka wala temuina buyinza mwaisanga bali muguru owanga gwa ine mundu omuntu nakwatakinga na jinja omusajja yayogera kigambo kitono nnyo yagamba tujaba kuba singa muna mukola okukuba nekutta yes because yes tosobola kulumba police ya ina mundu ngo ina jinja that is real yeah, that is fact na ima mukirabanga ekive chechimuvunanye sawa ya lero buli muntu agenda kufaba kuvunane omuntu aine mundu njagala ogogolinga kuva mu America paka ensizo nazone zaakula ne tusingako omuntu aine mundu wa mulumba aina kolachi no mwatakinga kubanga bana abantu bava mu buntu ne basalawo kwa takinga abantu nobuja nobuchayi nze barumba duka lange ne bali ocha chide kuliko barumba motoka zange zolane bazocha chidi kuliko dimwa bizanye ne kumaulire gamwa nakati ntambo za bigera sina motoka president yalagira jeni bale champion motoka na gunu kuluka tajimpanga ebintu byange bena ina gwa nali nkoze musango ki okugama nti mpagira mu 7 is it criminal okuwagira omuntu criminal nze nga sikulumbye nga gwagira Bobby Wine sikulumbye owagira Mau sikulumbye owagira amuli ati nze sikulumbye asina kugana nze gwe mpagira asina kumuwagira so mu byonna njagala okunzika topike yo nga mbagamba muleke Katonda asale misango kye tuyigene okwegumiikiriza tuyigene okwegumiikiriza twaveri mukama Katonda kye tuyina okudda Bible gamba nti muli abalabira ku bikolwa byabwe Bible yoga bagati ya mukago nyira musamundi Katonda tasekerwa kubanga buli muntu kyasiga kyali kungula eto ina kyogenda kola yafudde bagenda kuza mu kifo kya bademu ogenda afuna musala gwa badafuna
ogenda kubaka ku mukazi we abana bagenda fuka babo obuliri bagenda buku obango yeze kati ne boyogera ne botoyogera that is no sense oyina obulamu bw'ogenda muza munti kale kati akomya otagenda kuddamu gamba nti baba shootinge who are you you are nothing ebyensi bitumaliza mbwerere kyenjagala mumanye era nyongero bakku biro mulanga mulekerawo okumalako abantu eddembe n'okuyingira personality y'omuntu okuno ku nsi tubeeraka akaseera katono nnyo muleke omuntu akaseera kamala ku nsi akeeyagalireko bakakosenga balina okukakozesa ebintu ebisinga mwe bimuganya okukkiriza nti abazira emisango bajja ne beerimbika mu kibiina ekimu ne basalawo okukozesa obubi obuyinza bwe babagambangako nga mumugamba nti no baba nyigiriza General. Naye ensi zonna n'agenda bakatambi mu America nakakuweereza nga banyiga omuntu wansi nga abasirikale balinga kkumi nga banyiga omuntu biri nnyo mu bazungu abasirikale bazungu bakola nnyo kati gw'oŋŋamba nti polisi yabono nze gyendabeye polisi omwana ayimi anavu mu musirikale for nothing n'amukuba empinga alimula mukyambalo n'amusongamu engalo omusirikale ayina emmundu n'atamushuutinga ate mulekeraawo okwekaninkira n'okwefa kyemutali nze era abantu bangi bafudde ebintu ebyekisirusiru abaana babeera ku mafuta okwo n'amanyiro omusirikale ayina ekimundu ngaolyaga tekiyimu nasasi simanyi bitya ogenda okulanga omwana mwambaza ng'agudde wali akaze fe batutako omuvubuka akuba ennongo akuba keyboard kumanyira bantu munyo ebibakuba bingi n'owalampa omusirikale ajja kuzikiza bw'onoofa tewali agenda kuddamu kwogera kwadde okukumanya bino kabampani bwe mukola na biki mulabire ku baafa baana babayamba ne baafiirira gye bali so temusalanga misango nomu okusalirwa mumuleke katonda mujaji nga waba yakola ensobi ekyala omuntu afudde tomwogerako bibi osiga ki bw'otayogera obotoka olina kyoba oba oziira nze nandirowoozezza nti no tuyige okwefuganga sometimes ffe wano mu buganda gye buva na gye budde omuntu weyafiirwanga nga ne waba mubi waba badde mubbi nga tukungubaga era nga bakadde baffe batugamba mutwale emmere mugende muwate emmere mutere emmere mu lusuku ne tugitwala gye bafiiriddwa mu bafiirwa mutyaba enkumu zitwale mu bafiirwa yenono ya buganda mwe tukulidde naye simanyi bukyayi gye buvudde simanyi nsigo bantu gye basiga obukyayi bungi nnyo omuntu akukyawa for nothing omuntu akukyawa nga takulaba nga kota kumanyi n'akuteekako olukongoolo kati ng'ono omukyala eyafiiriddwa omwami we mu mazzi ne mumuteekako olukongoolo bazizza bayogedde bulungi nnyo ku topiki e buli muntu afa kanoono omukazi we yamusse tukireke genero bagambye tukendeze ne topiki e tugende ku baana abaana abali ku kyeyo e Dubai abalina obuzibu ka vidiyo nakakuweereza ki ekiri ebweru eyo era pulogulaamu kyetegekeddwa okubeera nga bataasibwa allright ebintu by'abaana busaagala byogerako nnyo olw'ensonga nti abagezi bangi mu ggwanga bwe tuvayo ne tukubira pulezidenti omulanga nabagambako nti pulezidenti nali njogedde naye ng'akkiriza era muzayi yatamanyi baana abo bayizayi muzayi takkiriza nkoba nagenda ye ayitakkiriza naye takikkiriza bwe yavaawo ne munnyonnyola ekituufu nga tumunyonyola nga bamimugamba tabitegeera omanyi pulezidenti abantu bamutya bamutuna mu maaso tebamunyonyola facts kalwe nasalawo ne munyonyola obulamu abaana bwe batambuliramu na biki bye bayitamu n'okulemerwa kwe babeera nako nakkiriza abaana babawe ssente abalemereddwa bajjenga wano microfinance support center bawe ssente era ntuteyo abaana bangi babawadde ssente kati bakola batandika okukola bizinesi zaabwe ne beekozesa baba balemereddwa kati bwe twayogera ku ssente nyingi nakkiriza naye ssente abantu bwe baazuuya kino ne bakibuukira bwe bakibuukira ate nga bo baagala kukiryamu nze bulamu bwange bonna situtambulira mu fake life neewala nnyo okunjogerako nti fulufuga yali obuwumbi yali asente westa no way that's why nsigala mu life yange ntono gye nsobola okubalansinga naye nga sibye nga sikoze mistakes so mungeremu oba endala bwe bakibuukiramu abalaba ne balowooza nti bagenda kujayo sente eyo beeronzemu ne bapulezidenti b'abakadaama ebiina bivuddeyo awo waliwo ne wenalaba bivaayo mbwe bimpawaabira kumbe binoonya kukola linnya nze ne nkita abakulu mu kampani zezitwala abaana bampitanga nga bambuuza sente ezo tugenda zigabana kutenze nali saali ku mulamwa gugabana ssente nali ku kinyusi kyakuyamba baana abalemereddwa tubazizza tutya kubanga ekyaliwo ekizibu ekiri nti abaana balemererwa ne twagala okuzza omwana naye ngaomwana tagenda sobakwa naye ngaoli agamba asasula ssente kontrakti kati awo ewali obuzibu bwe tuba tusobola omuddiza sente ez'omwana amutuwa you understand nga nze kyogerako nga bakuvuma bakubambira nze nenkitale nkivaamu
kati enaku zino nafuna abana banji abakomawo kuliko kaima asakaima bani naye mukudda nayo geranga na abana abo kale fine bakola asakaima yakoma asak are you sure yeah nabade naye abana abo bakola naye bafuna sente entono naye nga bakola emirimu gyabwe abamu bali bulungi abatebali bulungi abalaba isiwa bobi abalaba bako abalaba banning abali mu banning life banning chi wali yo mwana nga bamu banning agenda kumala emyaka abiri nga takomeyo mu Uganda ajja kuddanga yakaddiwa yakutuka ngata ina denusu akasanga ejenjawulo kumisanga ejenjawulo anano sija abatomezaji sija amanyi basobola kusanga oyo mutoko bado jivugoti obo simanyo sazotya sija amanyi so nenjogera nabantu ba companies ne tukiriziganya tereze nga tugenda kuddamu okutereza mu contract abana bayina ministry number ninkwataga ne ministry nga twagala okutereza mu contract eyasaningiwa ne Saudi Arabia neze sendala nga twagala okumanya abaana bano tubongeza tuta ku musaala bakola nnyo ne bafuna kitono mwana wange anongogera funa milioni bi nabera nga afuna emitwalo nkaaga nakomawo nga akadde tana kyeyekoledde nga ze mindpendi yange yakulaba nti abaana bano babongeza batya ku musaala that is one two nga kyenjagala okulaba nti omwana abatasiimye ennyumba tagisobodde tumukyusa tera avaayo ate obuyambi abufuna ata free omwana abaakooye kuba kino kyeyoleka lwatu omwana alikodinga nagaba naye bagenda kunzita kituufu omwana atuka the end of the day nebamutta nga tewali bafuddeyo voice note netubuuzanya omwana ayogera nti agenda kufa nga ne famire yabufuna famire naga omwana atukubira amasimu tetwaddamu okumuwuliza nga tewali ayamba nensalawo nenjogera ne ministry nenjogera n'abanayini companies abamaanyi nebakkiriziganya tuddemu tusaninge contracts nokola tununudde tutya abaana bano kati problem weri abaana bano bawa omusolo mu government ogw'amaanyi eno abaana bano bebamu kubakyasinza okutambula n'okuyingiza sente bw'ogenda ku airport osangako abaana basuka mu bisatu nga bagenda ng'ekikumi kiyingira nga ataano gagenda ng'ebiri bikola ki biyingira kati bano bawulidde waliwo abayita ba president ba diaspora waliwo bakino ne bagenda balimba limamu zaabwe baba mufojinga kino bali asede mpitirivu za diaspora billion and billion zimani ne bazirya bali eyo bakinene nembabuuzaino yali ayimba yali manager wa kamiliyon nene munya na nnyonnyo bali wano nga bawuza nuku nuku mba ndi awo nabadde ndi awo ennaku nga bbiri satu nga ndaba basitudde kesi batukuto kesi mbu mulambo bakutute ku office ya Saudi Arabia bwe batute kesi ayo ku Saudi Arabia nalowooza ebintu bibiri oba bisatu nalowooza nti bano bafere baagala kulya sente bapanze oba bano bagezigezi era bwe kyabadde exactly waliwo omuntu yafunye abavubuka abayaye be n'abakwasa rwani eno gyempuliddeko rwani yabadaykugira njagala otegere bulungi mukutwala kesi ku ofi embassy ya Saudi Arabia mwabaddemu ebigendera bibiri oba bisatu jjukira muzeeyi yakkiriza okuyamba abaana bano naye omwana abaana bano obuzibu bwonna bonna era bunkanyiza na bano kyova lanyambadde bwe nti baade bampise ku mukolo gwabwe nga ŋŋenda ne mbabuuza omugenyi omukulu yano nti prime minister Robinah Nabbanja ne mbabuuza omulala nti akulya diaspora ne mbabuuza atate omulala ne mbagamba njagala ommanya bananyini kampani abatwala abaana bonna bonna bwe bali ekyokubiri njagala okumanya abaana bonna abalemereddwa be badipotinze n'abakolayo n'abasasa bonna bwe bali kubanga fere tugenda kwogera kubanga bano aboogera tebakolangako mu biyumba eyi tebamanyi kiriyo tebamanyi bano abaana bwe bayisibwa tebamanyi kyetaaga abaana bwe tuba twagala facts bakwate baana bennyini babadde bakolayo abamanyi nti tukola tuyisibwa mu mbeera bweti ne bweti tuyisibwa mu bulamu bwe tuti bebennyini be balina okubeera ba board of directors ku mission eno muzeeyi gy'atandise naye abantu abakyambadde tebakola nko mu Saudi Arabia tebagendangayo tebafollowinga kubankuba kyeyo ekyokubiri gwoba okwata kesi yabafuna ogisuula ku embasa ya Saudi Arabia omanyi bameka bottira future kubanga otudda mu reality wa facts abaana abamu gye bali bakoze sente zaabwe era balioke era baproudi kadama oba abantu b'e Bulaaya bangi abafunye sente ne bakoma wano bazimbidde bakadde baabwe twogera kati ku bantu b'e Bulaaya diaspora yonna naye bwe tudda mu reality
Saudi Arabia ye chasinzo tuwala abana abakola. Juki ila chifefe kaba inayo contract. Sini nji Kenya naba chino chiba naba inayo chiba. Contracts. Singa Saudi Arabia ne baninga. Uganda. Uganda. Mm. Oba Africa. Olokuwa mungutu tekesi. Ekali muna mulambo guzaba ya ibakabe. Singa bana baninga abana bano genda. Olisuo inemi ujono abana bano. Ono balabirira. Kubanga solution ya fesi ya kutuwa mulambo ba kesi kuchi. Kukola mauli ya gakajanja. Mm. Main issue ya kulaba nti abana bana babala meredua. Bavayo batyanga balamu. Neri wachi mutunulira mirambo. Mumwagala bafu. Lwachi mupromotinga bafu. Eroka abira kesi. Ngomwana alaja nanga achari mulamu na gaba nange. Munyambe bagenda kunzita. Nechitu ala wiki sibiri sato yedo mwana nafa. Muba muinda choku ya mbomu wana ngamuga nanti mwamu kulia diaspora. Muba mwaga saachi. Zache nandi sabi ntube eno wenkanya. Ene sato yemalizamu uwelele. Nemono ya sente na ugeji uto nabanga ine ntumbi. Nebono la sene zaba nkupache yonaba nga ine mfana mulubuto. The embedded ogenda kufemfu nyuzi kulie. As I'm telling you, that is in fact. That is reality. Joba andetado mwana wankupache yonga ine naba mwokeza. Sagala muteka kususo media. Nengo mwana ba mwocha ina. Nakabia maziga. Masiwa nakubila nyina suwa kubanga na aja kufeti ingira jari. Aba nama nonze, in the main point nange, na ine bigende rabi yange, nganze. Kibaba zimbila idaks om. Baba zimbi la masomo yabana leo basi sigala. Kuba bana bana bakola sele bakolera bana baba. Kirango leta IDA. Yes. Waliwe ya GBA. Anti kati bakati wota nikola be misinde sinde na bakolera. Ngoma nyakati bagenda chikola. Wali wabageza bagenda kokola chi. Baina koza. Songa ateba chitamuria mutamu sibagenda kuchikola. Echo kuita basobola kulinyanga nyonyigena ku following abana. Nala bako ona lebo namba zanga yogera kubana abo. Nayinga nimubuza oli mubaka lwacho genda Saudi Arabia nola babana. Oina right kubanga oli mbaka noga nonunula babana. Bana abana tuli suppose ogenda nga following nyumba ze bagenda mu kubanga embassy ya Uganda ebere bamanyi amanyi egamanyi lwacho ogenda mu Saudi Arabia nomala yo mwezi wa weeks 3 nolambulanga abana basinga obungi no following no mantu no mwana ali mu nyumba gundi ono no tracking abana no gundi ali gundi ono ali coach ono abana bali mu burning life zendoza company zande bade zisobola tracking akubaze zimanya information yo nango simbula wano nezibelanga zisobola kubera nga company sigana gine nyarwachi Kampani zikoze chamanya kunonyeza abana bana emirimu. Ne problem way tu ina fake agents soba. Ah, ba agents. Abe food dent yate boba ba. Ate ne babuzabuza na abana bagende de mu company. Abana basinga na bafunya buzibu tabagende mu company. Baba kukusa ne bafuna buzibu ne bavuma company. Owuli abrunji. Abana baba kukusa ne babalimba limbe mu byumba ate company zifuna baka fight ali zitamanyi nako. You understand? So, the sigena ku government kubanga company zikoze chamanya nyo followinga. Era wali abachala banji bendi nabo. Baba nnyinyinyine bagenda okula abaana babwe. Nzenye babu yanga ne company tufuma mwino ku isabana mmogenda. Abachala bali nyanaga mwaka gona tuaba na 10. Ngena bala mbula bonna ku making sure. Ke nyumba je bali mu mtufu. Omwana ali bulungi mulamu asobola kola ewabo isenda zifuna. Zitwayo gaza afuna. Uwe bali wana abachala nzemba manyi. Mba manyi nawe mwensaba kwansa. Genero konsonge yo. Kulangira muntu. Kugina mbanti full figure ya gambe watu ne watu. No way. Konsonge yetu genda kudamdu jifollowing yeko wiki ene itandika. Tulave waje chinagwe. Ranga tumazeno kutegira rwani yeyo jebaate gese na chechi gende rwachayo. Nga uli mbauzu wa president nkaka soja kuba na maulira gasinga kawo. Ama uli mbade nagera nganyo genda yo. Echinga enanyi mbade wentinga. Kwa gala tumanyibi vahakoze kubo wa doge. Na sina muwanga yomu kuba kuri abakuru mudasula. Bano waruwa mwana nakuzino mwana alikatambi. Batu laga katambi mwana tayogera ringa zonto muwala. Baga mama abamanya abe wabwe mutuyambe osimanyi mumuzo wa na mumwamu labye kati bana simu ya tata taina simu ya taina mama we tamanyi na linyali mugenda muyamba kato nasina abadde avudde yonga basazawo ku musonda center bamuzi nebo balabe kintu bwe kitinga kino bana baleta ideas zawe nga bagezi baziba nga bazikuba nga atabo bazingira mwene kati bana obasalawo kuyamba bantu nga tamaze na kuita mugavumenti bakuita muchi batwa kutwa zechi basobola batamule ko kuba katono yakasinga na president ono asina ebizena kuzino era nayogera abantu abali mu diaspora olumwe bayitamu nembera mwe bali hena sala ona agamba kanne simbeo kuchi we simbeo ku kya kinyabo vice chairperson UK chapter UK chapter, UK chapter. Yeah. Na ye problem je tufuna bolawo muntu fana abayamba atenga abalaba Baba, abagala ebyenfuna ennyangu.
bamulwanyisa. So simanyi omwana w'omuddugavu oba omwana w'omufirika kya mukama wanamuyamba. Netwegayire Katonda eka yasinga okumanya. Kale wetu tubadde ku da final channel olunaku olwa tubadde ne General nga nyonnyola ku nsonga ya General Elly Tumwine. Comment gy'owandiika manya nti fenna ekkubo ly'erimu, so giwandiike nga nayo kimanyi naawe bayinza ogikuwandiikirako. Togenda kulya mmere gya baddaale, togenda sula mu buliri bwe, togenda funa musaala gwe. Muleke tomusaliranga musango, muleke Katonda mujajinge nga bwalina mujajinga. Abaana beche ate era alinayo ebirungi bye yakola by'omujjukirako okusinga okujjukira ebibi byokka. Mulambo tutambulira mbwe utu, tuli mulambo mutono. Abantu mbaleke kubanga life is very short. Muleke omuntu amuvinge nga bwalina okulo. Katonda eka ajja mujajinga nga ye. Lwaki gwe omusali omusango? Toli Katonda. Totonda.